Choli olwo. Walimu na oluyimba oba baayiteeka mu kutesi. Yes, twagala okusooka okubanga tutwala mukisa guno okubanga twetondera bonna batulaba ku Facebook. Yes, tubadde twakoze video yasoose naye ndowooza oba app yebadde crash nze somehow, so ne tubanga ku Facebook tuvuddeko neera ne tubanga tusigaddeko ku radio nga tuli live ku radio. So njagala okutwala guno mukisa okwetondera omuntu yenna abaddeko ng'atulaba era nga n'ofunamu okukosebwa okubanga tuvuddeko. Yes, tuzzeeko Katukushayo radio. Yes, era nga ndi mu nnyumba ne producer Alex okubanga yes tuli wano okubanga tutangaza ensonga zino eza omukulu Bobi Wine, eza NUP neza abasibe abatolose n'enkebete z'abendi abo banoonyezebwa ddala naye nga tunalaba gye biggwera tujja kuba tukubuulira biwedde bitya wano okusinziira ku information gye tufunda era gye twafunye wano tujja kuba tugenda mu maaso n'okukutereeza okuba nga tukubuulira. Yes, wabale twegatako tuli ku Chayo Radio Amsterdam still. Yes, nga nine producer Alex in the building. Yes, producer Alex. Yes, soko yogereko n'abantu kuba kuno bannaye nange neetondera olw'ekyo ekibaddewo. Tubaaniriza tubeetondera abo abakosebwa abadde bakyaliko tuba tugenda mu maaso naye for the case of our Facebook followers, for the case of our Facebook viewers, we apologize for everything that has happened. Yeah, we are right back and everything I think is going to be well. Yes, kwetuli tuli ku Chayo Radio. So yes, ngati twagala kutwala budde buwanvu tutandike n'ensonga ze tubaddeko. Obadde ogezaako okutangaza ku nsonga ya Bobi Wine ne NUP okubanga yazzeemu obuzibu. Tutandikira wennyini wa Bobi Wine NUP obuzibu obwatukidde ddala Joel omwogezi ekisinde kya NUP kyabadde ayogerako. Tutandikira wennyini. Nabadde ndowooza njogera ku background wa Bobi gyazimbye okujja ekintu nawajja ekibadde kituuse. Twali twogera ku ba MP nabo bakiyingiddemu nga bafuuse n'aba flag bearers abamu abagenda okukiikirira NUP. Yes. Ku ba MP n'ebitundu ebirala eby'enjawulo waliwo ogundi ezibaddewo interviews z'aba road mayors n'ebifo ebirala bwe bityo. So NUP was unveiled. Ne bakozesa akabonero ka umbrella. Buli kimu kyayita mu mateeka. Delegates conference yatuula okulonda Kyagulanyi ne video yafulumye. Yes. Gye baali bataafulumya before to show proof eyokubeera nti ebintu byali mu mateeka. The former president yaliwo, Secretary General yaliwo, Mr. Kibalama wange. Kyetagenda kwerabira nti kivudde kuva mabega. It is now like omwezi gumu n'omusobyo nga Kibalama kennyini avaayo ajje agamba abantu is being threatened. Atiisibwa olw'ekyo kye yakola nga gavumenti tekitegedde kuba teyakitegeera nti kigenda kufuluma ekintu kibeere bwe kityo kibbuluukirire mu people power nga ate yalina nuupu.
bagenda okukitegeera nti nupu gye bakkiriza okukyusa erinnya n'okukkiriza akabonero ka gundi ke baali bakoze bakyuse mu langi bagenda okubyejjuukiriza okubitegeera nti byafulumye nga bamaze kutegeera location empya eya nupu nti eri Kamwokya ate mu ofiisi za Kyagulanyi ezaali eza People Power olonga bamaze okwanveilinga nupu. Yes, it was unveiled. Biri byonna nga mu mateeka bakoze bulungi balanze mu mawulire Electoral Commission ekkiriza buli kimu warden stamps signings everything bagenda okutegeera nti nupu ya Kyagulanyi nga bamaze kubawa location change of location because you have to let the Electoral Commission okumanya headquarters z'ekibiina we ziri tegeera so headquarters baali bazikyusa okuva gye zaali yes zidde ku Kamwokya so headquarters we ziri bagenda okulaba nga zimu neza People Power zikola ki we ziri bamanya nti omuyayi ne bagamba yatukubye ebboso tegeera bayinza okuba batubazizza omuyayi yatukubye ebboso era byaliwo ndowooza abagoberezi baffe n'abagoberezi b'ensonga bade bajja babiraba okugobwa kw'abantu mu Electoral Commission okugulibwa kwa ssente eri ba politicians eri bano bawolere be bayita ba useful idiots ako kansanyisiza naye kasanyusa tekaina gwe katanyumira waliwo gwe katanyumira yakwogedde akadi explanation ey'amaanyi so bibaddewo okugulibwa mu ssente bagundi okuvaayo gundi bamukubye left and right Kyagulanyi bamukubye ebyagundiye okusoma kwe bifulumye na newabaayo omulala asaba yali that is a lawyer yasaba okusoma kwa Museveni you know what the commission said mula atusonyiwa olwekyo kyetwakola mu kusooka okugaba ebyokusoma kwa Kyagulanyi kyali kimenya mateeka so netusobola kumenya mateeka mulundi gwakubiri ate nga tubawo ebya Museveni n'olwensonga eyo gwe kyakosa mu kusooka atusonyiwe naye ebya Museveni tetujja kukola ki naye kankubuuze nina ekintu kyesitategeera bulungi era kyenjagala otangazeemu bino ebintu bijja direct order ng'evudde waggulu wa mukulembeze oba abantu abakolera omukulembeze baagala okulaga omukulembeze nti baba bakula Museveni yeetaaga omuntu akola kitegedde yeetaaga omuntu akola abali wansi era abagoba ebintu bino byonna balina okumulaga nti bakola and right bakoze kubanga of course bakoze omusango guli mu kooti nga bawawaabira ba members abali mu kibiina nga kinafuuka na NUP kitegeera olowooza baalidde ng'enjogera y'ennaku zino okulya kukyali awo nga tugenda omanyi amateeka gabeera mateeka ne bwolya etteeka ligamba ki when you make a party DP erina abaagikola ba Benedicto Kiwanuka baafana dda UPC erina abaagikola Bobote tebaafanayo ekibiina kisigalawo NUP weewaawo nga Kibalama yagitandika eri different from Kibalama ekitegeera nti obufuzi right now bachallenginga bufuzi bwa Kyagulanyi okubeera nga ye president waki wa NUP they don't challenge Kyagulanyi okubeera nga member wa NUP bo baga nti mu kulondebwakwe bakikola mu nsobi kyali mu busobi kyali mu bukyali naye ogenda kusanga nti mu kooti musango bulyo waliwo affidavits bbiri okitegeera nti Nkonge ne Secretary General Nkonge Kibalama ne Secretary General yaliwo basooka era nga bazze bakyogera lunye nti ffe tebatugulanga ssente yes basayininga affidavits nga bagamba nti byonna ebyaliwo mu kulonda Kyagulanyi ne Secretary General we ne spokesperson wa NUP omupya Kisenyonyi byali mu mateeka era bagobera constitution ya party kitegeera bagobera amateeka agafuga ekibiina you understand me yes era ng'avuddeyo ng'akyogera ku offices za People Power bweyayogera nti bankanga era tetukwatangako ssente n'emu kutunda kibiina it is not for sale
Yes, kibiina sikyakutunda. Sikyakutunda. Kakati ebivuddeyo essaawa eno ozoobiraba. Yes. Ng'agamba mu katambi oba yabadde first oba teyabadde first. Byayogedde mu katambi bisigala era bijja kukozesebwa ng'obujulizi. Ekirala basayiniza affidavit ey'okubiri. Ey'omulundi ogwokubiri. Yes. Yeno gye baalese mu kkooti. Mu kkooti nga bagamba bye baakola mu kulondesa Kyagulanyi afuuke party president. Yes. Byali tebiri mu mateeka. Yes. Yes. Era byatuuse ku mulamuzi naga what is this? Yes. So he called upon the former party president and the former secretary general to be cross-examined. Bagenda kubuuzibwa kajojijoji w'ebibuuzo mu kkooti. Okubanga waliwo statements bbiri ezafuluma ezikwatagana n'okulimba kkooti n'oganda yidde leero nalaba gundi nga bamutemako omutwe. Enkya n'ogamba amazima ga nnyaba nzaala. Nze simulabangako. You understand? So bagenda bba cross-examined. Statements ziba zicontradictinga. So gwe oba kkooti bw'efuna ekintu ng'ekyo eba tekyasobola kwesiga. Yes. Wabeerawo contradictionary ne statements z'oludde. Naye nga kyoba omanya nti ekifumbibwa kinene, okutya okuliwo kw'amaanyi, omwana omulenzi gwe balabanga omuto, essaawa eno abafuukidde ki? Ekizibu. Naye nga kyonna mu byonna, omusango singa guvaayo, nga Bobi Wine akyali pulezidenti wa NUP, kibalama gavumenti newenamuwa ssente mmeka, ne banamukangakanga, ajja kuba takyalina authority kumugaana kubeera president. Kitegeera? Era buli kimu kijja kugenda mu maaso n'okulondebwa era nga bakozesa sayini emu oba simbo eyambrera. Bwe nkubuuzayo ekibuuzo ekimu, chances ziri zitya z'olaba nti kino ekintu kiyinza okubackfiringira, kisina ku backfiring, kiyinza okuleetera abafuga people power oba abafuga NUP ne kibaleetera obuzibu, gw'olaba chances ziri zitya awo mu kkooti okuba nti Bobi Wine kiyinza omuteeka ku edge ey'okuba nti mu kifo ky'okugenda smoothly to contest ate ali mu kulwanira mu kkooti okwekakasa okuba nti yakulembera ekibiina kino. Ngenda kugamba ebigambo bino muganda wange. Right now Bobi yali challenged. Ekisooka Uganda togenda kwesiga nnyo makooti kubaga ina authority from above. Yeah. Ekirala walabyeko omusango guno gwe bawaabye ogw'amalemabirizi. Okimanyi gavumenti yagututte ku kifuba. Yagututte ku kifuba etya? Egw'ebyawo kusoma kwa Kyagulanyi n'emyaka. Yes. Yeah. Bwabadde mu kkooti. Yeah. Nga baagala Bobi Wine ajje balooyazi be baabaddeyo. Yes. Naye omuwaabi we gavumenti yasabye omusango gavumenti eguteekinge over. Government ebanga ewaaba Kyagulanyi oba esalewo okuwaaba oba obutawaabira. Okitegeera? Yes. Era amabirizi alabe nga anyoleddwa nnyo. So government still is interested mu kye bayita NUP. Yeah. Okuteekinga control. Yes. So omusango guno singa gubeera guchallenging Kyagulanyi okubeera president w'ekibiina. I'm telling you it can become chaos. Yeah. Kiba kitegeeza Kibalama yakyali party president wa NUP. Kiba kitegeeza akalulu ka NUP kalina okuddibwamu balonde party president omuki omulala. Kitegeeza ki in case biba tebigenze bulungi Kyagulanyi bamu frustrating bafuna engeri gye bamugobamu, kiba kitegeeza tajja kujja mukaki ku kabonero akambuleera. Aba akyasobola okujja nga independent oba okuyingira ekibiina ekirala. Olwo ki ekiddako eri abo abamadde emabega omuli n'ebimupya abangi abagenda okwesimba. Ekirala Kibalama ssaawa eno afunamu emirundi mingi. Goloza tategedda ku nninga okuba ayogera byayogera. Ateekebbwa ku nninga naye nakugamba wano buli omu alina omuwendo. Kubanga abantu bagambye
bagambye Kibalama abadde ku house arrest. Kibalama tannaba kuvaayo. Essaawa eno tebamanyi gyali. Bwe tekikwewuunyisa. Essaawa eno tetumanyi gyali. Naye era akyasobola okulya era ne yeekweka. Akyasobola okulya era basigala bamukoze eki? Bamukwese. Kuba yabadde alina okuba mu kkooti. Naye teyalabiseeko. Teyalabiseeko. Wadde however much kkooti ekola ki? Emwagala abeerewo. Nkugamba nti afunamu atya. Gavumenti okumuwa ssente afunamu. Etya. Ata njagala okumanya. Financially. Watya. Financially. Wenjagala okumanya. Afunamu atya. Who does not win ng'ofunye ssente? So much money. Ogamba otya mbu tofunamu. Ofunye ssente, olina business ez'enjawulo. Zigenda kubeera motivated by the money you've got. Ekyo kimu. Ekirala, singa agoba Kyagulanyi kuba president n'abusigaza amaze okuzuukusa ekibiina kye kyali kyafa. Kifunye bammemba abayitirivu abaregisterinze nga bali mu bitabo bya kibiina. Tebakyasobola kuvaamu. Kuba baafuna dazi kaadi bemupi kakati afunyeemu kuba kizuukuse. Ekibiina kyo kiba kizuukuse. Eyo pati ogiraba. Bwe yafuuka pati, there are 7 European ambassadors. Kwogatta ne European Union ambassador mu Uganda. Abaagenda bakyalire Kyagulanyi. Lwaki tebamukyalira ng'akyali mu people power? Yes. Lwaki tebamukyalira? Because political parties are very well respected. Kuba a president can come out of any political party. International gundi zijiwa platform. Okuwulira. Ne mu bintu bya ssente okugaininga sponsorship na fundraising mubeera ne structures eziri organized okusinga okubeera it's just a movement. Yes, ebintu bya ssente bye bintu bitajja kujja direct nti bakuwadde ssente. Naye visually wano obeera respected. So bafunyeemu bweyongera Kibalama afunyeemu erinnya lya Nuupu ligeze ku maapu essaawa eno ekyali kitabangawo. Okitegeera? So ne bwa frustrating nga Kyagulanyi n'avaamu n'atafuna na ssente wadde okuva mu gavumenti still aba afunyeemu lwakuba nti aba yeeziise omwoyo gwe abaagutunze. You're contradicting yourself. Obadde ojja okola interviews ez'enjawulo ng'ogamba nti abasajja sobola kutunda tekibangawo. Essaawa eno ogamba nti twateesa ne Bobi ayina tumuguza ekibiina $5,000,000 eza dola. Obukadde 5 ba dola. Yes, obukadde 5 ba dola. That is roughly billions nga 19 oba 18 kitundu. Sente ezo muziriwo. Yeah, mu sente za Uganda eziriwo right now. Cash. Yeah, mu cash. Bobi Wine sente ezo yazijjawa. Ati akati gwe weebuuze kituufu nga tonaba kubuuza Bobi Wine sente yazijjawa. Weebuuze kituufu. Waliwo amawulire agajja okujjawo okubuuminga ki? Wakanyini obadde ogala tetunda ku kibiina essaawa eno ogamba twateesa tumuguze ekibiina $5,000,000. You don't have any evidence ekintu kyoyogerako. Toyina bukakafu. Wadde obutono bwe buti. Wadde even a recorded phone call ng'obanja. You don't have any evidence. Toyina mpapula ziraga kubanja. Kakati awo tugenda kkiriza ki? Gojja kumbuuza Bobi Wine ssente azijjawa. Nze nja kubuuza obukakafu buvaawa nti baateesa nti bagule ekibiina. Kasoke ntumireko ku bantu abatulaba bali ku Facebook. Yes, mwebale kubanga muli naffe era nga mutugoberera nga mutufollowing. Njaga kusooka okwebazaako omwami Kitson Baker. Yes man, webale nnyo kubanga weekumidde ku Cheyo Radio Amsterdam. Yes, nga tuli ku visual, tuli ku Facebook era nga gwe asobola okubanga atulaba ku ssaawa zino osobola always tugoberera ku mukutu ogwa www.cheyoradio.com Amsterdam, oba osobola okutujja ku page eno gy'olaba eya Y Abra, oba osobola ogenda ku page yaffe ya Facebook eriko ekigambo Cheyo Radio Amsterdam Diaspora, oba osobola okufollowinga omwami ono
abambi bawe ku Facebook yeyo basobola okufuna naye nga ya Facebook bakufune kweno ya Y Abra. Yes, musobola mufuna ko ya Y Abra. So yes, mabale kubanga bali nafe ku Share Radio era nga mutugoberera. Yes, tubatumidde nnyo. Big up on yourself Faizo Juma. Yes, mabale kubera nga mutwegattako. So yes, genda maaso. Osokunyonnyola ensi kati kyenjagala okubuuza era bwe mbanga ekintu kino nkifuuziza mpola nga nkibuuza. What is the way forward? Because kati nze kyendaba nti kati people power right now oba Nuupu ng'ekibiina ku ssaawa eno bandibadde bafokasinga okulaba obulwengeri gye bugenda okugenda mu ba members abalina okwesimbawo nga presidential campaigns zinaba kutuuka abalina okugenda kyebandibadde bafokasingako. Don't you think eno diversion tactic eyokuba nti ekintu kyebandibadde bafokasingako kati okuba nti balwanira ba members baabwe okutwala ebifo ebibalina okutwala ebingi mu gavumenti tikati ate bali kulwanira kibiina? Kituufu nga bw'okyogedde. Politics is a very dirty game. Omuzungu yali akimanyi okukyogera. Politics is a dirty game. Tulimu end times ezakalulu. But you see people, they are frustrated with court cases instead of settling. Naye nze nja kugamba bweti byonna bikolebwa. Twali wanne nkugamba Kyagulanyi yafuuka omuti gw'eminyembe egyengedde gwonyeenya abali wansi ne bakola ki? Ne bafuna emboona ne balya. So everyone is now getting buli omu afuna share ye okuva mu Kyagulanyi. Bwe mulyemu olukwe bakuwe sente ze bakuwa. Okitegeera? But when change is meant to be, okitegeera? Change webe najja regardless of anything era esobola okubeerawo. Olwaleero tuwogera wano. Tuyinza okumala wiiki tetugenda mwejja. Kuba yo kooti egenda kuddamu kutuula nga 25. Omwezi guno guyinza okuggwako nga Kyagulanyi atadde asuddewo Nuupu. Kuba tagenda nko mu Electoral Commission kuteekayo mpapula za kwesimbawo ng'ayita mu Nuupu. Akitegedde? Akyasobola okugenda neyesimbawo nga independent. Does it kill his name amanga abadde bagenda omulonda? Kyoga abamumanyidde ku Nuupu? Nuupu bagimanyidde ku Kyagulanyi. Kyagulanyi is the brand ekyaliwo. With or without Nuupu, Kyagulanyi agenda kubeera nga amanyiddwa. Because before Nuupu, it was a shock actually okubeera nti Kyagulanyi anve with Nuupu. Baali bamumanyinga people power independent candidate. Era nga tebamusuubira kubanga alibadde ekibiina nti agenda kuyingira mu kibiina kyonna. They are frustrating the party which they are life eyali yafa. I'm telling you, asobola okuva mu Nuupu nebangera Nuupu bwe yali nga tennaba kubaawo. But it's not going to kill his name nga Kyagulanyi. Yes? Ate era tukirabyeko nga ne bwe yali tennaba wadde okulowooza okwesimba ku ntebe ya president nti abadde asobola okugenda n'agamba bannaaye twesimbyewo wa titugenda lukunjiri omuntu ono bwe tusonzeeko ku bwemupi abantu ne bamuwa. Kibaddewo lukunjiri, kibaddewo Bugiri, kibaddewo Arua, kibaddewo Ejjinja, kibaddewo in very many places. Nga talinawo ali tannamala kulowooza nti agenda kwesimba ku ntebe ya president, but asobola okuteeka omuntu ku mukono n'agamba ono banaye gwe tusaba kukole ki? Bamuwe era abantu ne bamuwa. So I'm telling you, with or without Nuupu, politics agenda going forward. Akalulu tebajja kalemesa lwa kibiina. Oba bali independent oba bakyali mu Nuupu. It will go forward and nothing is going to reduce. Kiyinza n'okuba weewulako nga bavudde mu kibiina. Kuba kimanyi abantu abamu baali bava ku people power olw'okubeera nti yagenda mu kibiina. Waliyo abataali mu kibiina kya Nuupu abaali mu bibiina ebirala. Naye nga bona bawagira ki? Bawagira people power. Bedistancinga. Nga bakalabanga akakodyo. Nga balaba kifuuse kirala. Either olina kuba mu kibiina okubeera naffe oba obutaba naffe. Kati bo ne balabanga actually abamu baasigalayo. It is no longer a movement. So ekifuuka ekibiina. So pattern esobola okuvaawo enkya. Naye struggle tegenda kola ki? Tegenda kuvaawo. Omuliro tegusobola kuzikira. Okay.
tugenda mu maaso awo njagala okulinkinga ebintu bino ebibiri simanyi oba mba nkola kituufu wabaddewo okutoloka okw'abasibe okwabadde Moroto ng'abasibe bano baatolose n'emmundu emmundu ezabadde meka omuwenda oze wayogedde 36 baatolose okuva mu kkomera e Moroto ne bagenda n'emmundu 36 era banoonyezebwa nnyo okulaba nti bano abasibe bakwatibwa ng'ate bagenze n'emmundu ne babula. Do you think bantu bagezezaako okuba nga bagezaako okulinkinga nnyo Kyagulanyi okuba nti asobola okukozesa ebikolwa ebyobuyeekero okuba nga supportinga party? Do you think bino ebintu biri interrelated oba bano abasibe abaatolose nabo babadde ne ebigendererwa byabwe? kintu ekyo nno kinene okukyakyuzinga ku muntu. Ekisooka byabaddewo Moroto. Abasibe bo baatolose oba kabadi? Abasibe baatolose amawulire bwe gali ne bwogenda ku CNN ne bwokebera ku BBC ne bwokebera ku media bwezeze nnene. Abasibe bo bagenze. Of course, remember going after spokesperson wa prisons yavuddeyo n'agamba abasibe baatolose abasukka mu 200. Ebibiri? Yes. Abasibe bibiri baatolose okuva mu kkomera? Mu kusooka yagambye 5 naye nze nkugamba they were over 200. Ekiki? Badduse n'emmundu 36 ne badduka mu nsozi. Helicopters were nga zibalaga ngoye zaabwe za yero. Later on information came out that they changed clothes. Baakyusiza engoye. So baati bakyabalaba. Ekitegeeza plan yabadde nnene nnyo kubanga abasibe ebibiri okutoloka. Mu kutoloka batiddemu n'omusirikale. By today morning baade baseeko 3 ku basibe. 7 were arrested back and taken back to prison. So it is real. Your prison break. Madam is a school of do or die. Toloka obafa. Naye ng'ate abasibe ababaddeyo abasinga Bakalamojja. Abakalamojja be bantu abaakula n'ente zaabwe nga balina emmundu. Okitegeera. So they have ate gavumenti wabaddewo enteekateeka ebaddewo emyaka mingi emabega like 15 years back nga they were disarming these people. Sweet talking them okubajjako emmundu. Kuba emmundu eyaabwe yayitira mu Sudaani yayitira walina gyayitira obuyeekera gye bwali ne bayingiramu so bo bakuze n'emmundu zaabwe. Si be bantu boogamba nti abasibira luzira nga talina wadde akabadi ku nkozesa y'emmundu. Bali bakulidde mu mmundu. Yes, bagenze okutoloka ng'emmundu bamanyi ozzikuba bamanyi buli kimu. Sirowooza nti tuli bulungi okubeera nti abasibe baatolose. Olowooza kino kiteeka eggwanga ku bunkenke? Era eggwanga kiriteeka ku bunkenke. It is more harm than good. Kuba tetumanyi kiki kye basobola kukola nakozesa mmundu. They are not under a political party. Nti oba bali mu gurupu ya buyeekero bakiki. So basobola okutandikawo obuyeekera. Basobola okukozesa emmundu okubba abantu mu mayumba. Basobola okukozesa emmundu okutta okutwala. Yes? Tetumanyi cases kize baali babasibira. So we don't know what is next. I cannot put it on Kyagulanyi nga bwe mumanyi. Tayinza kubeera nga ali mu bikola bya kiyeekera. Ekirala musajja yeekubira kalimi. Ekirala singa they were involved. Kino ekyabadde opportunity nti baakozesezza obugayaavu bw'omukuumi w'Amare ne geeti okubba emmundu mw'Amare yeekkomera. Omusirikale gwe basse yabadde akuuma emmundu ezo. Yabadde akuuma. Ono omulala omusirikale omu yasse abadde badduka yakubye essasi omu n'abalala babiri ne bakola ki ne babatta. Babadde ku geeti babaddeko abasirikale ezo bagambye 4.
but ebyo biva mu sources za prisons of which it is information that is said by them. Naye nga saagala tukiteeke mu politics. Okay. Yeah. Yes, ogenda maaso njagala tutakolinge ku nsonga ya yes gwatwagatako tuli ku Chayo Radio Amsterdam era nga ali ku Facebook webala twegatako ne producer Alex wano nga program eno gitukola ku Chayo Radio bagita what's trending on social media kichechi trending the weekend kyetupa tuogerako tugenze maaso highlighting ne twogera ku Bobby Wine ne Noop what's the future misango giri mu koti kyekiddako kuva kati. And then tugenda maaso gwe yakatwegattako obanga wakatwegattako kati ne twogera ku basibe ebibiri abatolose okuva mu komera e Moroto nga bano batolose ne mundu eziwererako ddala banonyezebwa government naye abasinga babuze government temanyi mayitire gaabwe. Yes, ensonga ene mbadde njagalo nkwebuuze kuba tudiscussingeko y'ensonga ya kyetwandiyise useful idiots. Useful idiots chamanyikiddwa mu lwatu nti Brian White mfune bulungi Brian White Foundation yote cha existing government yajijjewo negamba nti kati there is no more Brian White Foundation. So chenjagala okubuuza using the useful idiots quotation, is this another okulaga okulala nti government esobola okukozesa nemala nekusulawo? Abantu bagamba nti si papa ya replacing the Brian White. Njagala osoko onyinyonole ku nsonga ezo bulungi. Brian White alabye ebizibu nebwe biba sente woma baganda azina obulungi. Ekinewunyisa abaali asente za Brian White Foundation bangi nnyo. Sinaba yona avaayo okugamba nti bannaye kyekigenda mu maaso. Brian White Foundation bagijjeewo, government yagigadde. It is official. Yeah, there's that bureau, the NGO bureau. Yeah, it revoked their license. Their license was cancelled. So for it says, for more than a month now, license yabwe yali ekoze eki going out of date. Bagamba organization yezo waliwo CBOs, waliwo NGOs. CBOs no zitwalinga emyaka ebiri then they are renewed. NGOs zitwalinga emyaka 4 or 5. Yes, then they are renewed. So kakati license ya NGO Brian White Foundation yabadde going out of date. So the bureau notifies you if you want to renew your license. Chitu twendoza kuba mwezi gumu bebiri. They wrote to them and they didn't get any reply. Yes, I think they did not see that the owner abadde mulwadde nti kyetaaga oba okusooka okumulinda oba to talk to the legal team and everything. But they came out as a bureau to say Brian White Foundation was a one-man army, was a one-man organization. Brian White. What are it tesobola agenda maaso? Bonga we balaba. Betumanyi. Yes. Ate ekirala the intentions of the organization were not transparent. They were not direct to them. Tebazimanyi. Because they have to give reasons as to why bagigala. Twabawandikira barinowinge, they did not respond to us. Ekirala erwani omusajja omugwe tumanyi tetumanyi organization kuba organization ino okubeera ngeri defined ti ono secretary ono gundi treasurer bano ba accountants no back accounts we do this and this ABCD up to Z yes. Organization yes mwina ne babireeta byonna nti badde tebiriiwo so ne basalawo tugigadde yeah ne weebuuza emyaka gyerwanize n'ebintu byonna byekoze mu ggwanga bibadde ebyenjawulo byamaanyi tuzza abayimbi eyambye abavubuka ebadde ssente na buli kimu yes babadde tebakimanyi nti erwanirwa omuntu omu lwaki badde tebagiyitanga
kugamba nti we need you to tell us formulation ya leadership yo mu organization and how you run your things. Ekirala, how could you give it a license nga tomanyi bintu ebyo byonna nyakati? Gwe wajiwa license ne runninga bagenda okuwa license have opened up a CBO. Babeera bamanyi. You take your files, they read them, they know committee yo etambula etya. Who's your secretary? Who's the vice chairperson? Who's the chairperson? But members, bebani. Which kind of duties do you do to the community? Where do you get your funds? They ask all those questions. Yes. And the bureau evayo kati okubitugamba nti tebibadde in place, but it's the bureau that gives the license, though it's the bureau that revokes the license. So kakati bureau jibuuza mumwagenda okumuwa license, what did you think before? Didn't you go through the files to know whatever that was happening to give him the license? Kakati ekyo kituyita ba useful idiots. So Brian White comes in as a useful idiot. When you're useful, everything runs your way. Tebajja kubuuza ejo mitendera mbu ate biki okugulawo foundation. Ogenda jigula mu nnaku lumu without any file. Erinnya baliteeke mu system. Kaweddemu. Nga kikiwedde. Era kye tubali twogerako wali waggulu. Gundi Balamu ya registering people power. Files wali ozirabye people power. Walabye offices zaayo. Walabye organization biki byekola. Nenge registered nga because he's a useful idiot. Kasoba ngo ina value jogaba. Kasoba ngo ine ekintu kyobakolera ekiri positive ku bo. Yeah. Obo kikola. So kakati Brian White akakeka aweddeko ku ssaawa zino bwe twogerera. Bwe kaggwako banoonya engeri gye bakugoba wekiviiremu ddala. Basajja nga bazze wengi. Yes, gomanya Brian White yatulanga ne Museveni wali. Ng'alina amaanyi. Atambula n'amagye gegamukuuma. That was Brian White. FC bagita SFC. N'abamukuma. He had money, like for real. Naye nga sente zino zaali za government oba? Of course, that is a government. Brian White came at a time. Kyagulanyi byaganira nani ne bebe. Ne balowooza nti bajja kuleeta omuvubuka. Asobola okunga abavubuka ku movement. Abajje gwe bayita omuganda. Era ye yavumaganyanga nnyo, yamuvumiriranga nnyo Bobby. Eshege? Naye ogenda okulaba nga akirwanyeko n'ekiganye. They funded that so much. Kati should we send Sipapa yalinnya mu kintu kino kubanga recently awo nalabye Sipapa nga alumbye ekigundi offices za NUP awo which kyagambiddwa nti amasasi gakubiddwa. Do you think Sipapa is one of the people that gets involved in this kind of useless idiots, as you say? So Sipapa sinti kyagambiddwa amasasi gakubibbwa mu gate, and when you see the aim of the gunshot, of the bullet, where it passed, it is at the level of people. Simubanga nti bakubye waggulu mu gate. Nti singa wabaddewo omuntu lyabadde limuyitamu. Actually, one of the guys lyamuyise wano. Kitegeera ebiwundu n'awonera awo. It is not the first time. 2 weeks back, he did the same thing. Agenda ekamocha n'akyankalanya alina abo abasajja be babeerako ne bakuba amasasi. Luli bakwata ebisosongole bibiri. Wano recently ekyabaddeyo era bakuta ebisosongole n'essasi. So nze nalabye akatambi with my own eyes after the attack nga poliisi yennyini eyandibadde ebuuza amasasi gavudde ku ki? Ani akubye amasasi okunoonyereza? What they did is to come ne bawa sirens okutwala Sipapa. Kitegeera bamugye mu kavuyo. Ne bamuwa obukuumi okusinga ate okuwa abantu obukuumi.
ne batadda nakudda mu kaseera ako kulaba ki ekibaddewo kuba baddewo ali carrying out investigation ani ali injured effect ebadde ki what was the reason behind the chaos yes nga even up to now sipapata nasibwa wado okutwalibwa police okubuuzibwa kiki ekyabaddewo so that is the useful idiot. Police is under attack. Naye tunula. They are using you. Gwe gundi ye kugamba etya. What does the constitution of the police tell them to do? To protect the people nebyabwe. So what have you done? You're protecting an individual who is even bringing chaos to the people because he's a useful idiot to the government. Yes. Naye sipapa era wanga mugezi ajja kulaba abagudde bangi Brian White sipapa talisobola wadde okukunukiriza okutuuka ku level ya Brian White ne wanaba ayagala nnyo ekitegeera mu kugaba ssente mu kukola byonna byakola tasobola dde okunukiriza okutuuka ku level ya Brian White na kusemberera mukulembeze nga Brian White yasembereranga omukulembeze ne Sale Muhoozi. He was always with them like this. Talisembera naye omugezi ategeera mangu. Yes, mu bufunze njagala soko owa obugambo obusembayo kubatula ku radio wano nga tumaliriza kubanga bagamba nazina obulungi amalala ava mu ddiiro. So yes, mwebale kubanga mutugoberera nga mutulaba era nga yes bw'oba osobodde sobola sharing a video eno sharing n'abalabalabe batwegatseko gyongereyo nga bw'osobola. Yes, nesoko tuobwako obusembayo kubatuwuliza ku Kyayo Radio. Bonna abatugoberera bambi tweyanziza nnyo. Thank you for being around. Thank you for inviting your friends. Mwebale abadde ku internet. Abadde ku internet on Kyayo Radio Amsterdam. Yeah, big up everyone. Next Friday. Yes, next Friday, same time. Same time, same day. We shall be here. You can share the video. You can yes, you can comment, you sharing, commenting, tesa comments zo tujja ziraba next video tujja kuba tukuddamu tujja kuba tuziita itamu mwebereremu njaga kusooka okutumira ku bantu bonna ababadde naffe all throughout this journey abadde kunga batulaba njaga kusooka okutumira ko omukyala gwe bayita Angelique Montez agambye much love from Uganda. Yes, tukwagala nnyo. Douglas Seru agambye big up producer Alex Otegeera. Olive Jones oliwa kabinyo Faizo Juma. Yes, Kim Ben okuva wali Nairobi Kenya. Big up on yourself. N'abalabo bonna babadde naffe ku Kyayo Radio. Yes, mwebale nnyo kubanga mubadde naffe throughout this journey. Next Friday era tujja kubeerako kuva ssaawa zezimu. So let's meet next Friday, same hour, same moment. Tubagala nnyo until next Friday. Bye.